mu byobufuzi bwa Uganda aba munafu Dr. Kizza Besigye alina jajje eggwanga lino era tewali n'omwaki wakanira naye twamuwa ebisanja byali bina ontegera bulungi nnyo n'atuuka n'okugamba nti yes nkakasa nti muyinza okuba nga munkooye naye omubabula nga munkooye omulala asobola okukola ki okusituka era n'awa example ng'eya Bobi Wine ontegera bulungi yakakalakata ekisanja kimu kye nandisuubidde nti yandize n'aleera ng'aleerera wansi ontegera bulungi nnyo aleera wa Bobi Wine aleera Bobi Wine okulaba nti tutuuka ku kkula eri abina ebigendo byakola ki byayagala kye nategedde nti bagambye mwami Museveni tasobola kubaako naki nakalulu ontegera bulungi nnyo tasobola kubaako naki era tulinze ki kye bagenda okuzzaako ontegera bulungi nnyo tulinze mwabanupu mukkiriza nti asobola okubaako n'akalulu ate asobola okubaako n'engeri yonna option teri emu ontegera bulungi nnyo kyova olaba nti twasawo nituyingira akalulu era abantu bakatuwa naye oba oluusi enkuuma teyali ki nungi olw'embeera ezitaali nungi ne bakayisa mu nnyonyi ne bakatwala ne bakatujolonga ne babba obuwanguzi bwaffe kyetumanyi nti twawangula naye ojja n'owulira amawulire nga gagamba nti Dr. Kizza Besigye launched a comeback era ye leader ontegera bulungi nnyo nzija ontegera bulungi amawulire amala gagamba nti batembeta gundi ani Erias Lukwago gwe bagala afuke ki president ontegera bulungi nnyo kwegamba amawulire nga bwegamba si bigambo byange nabisome mawulire awo otandika okwebuuza ebigendera byaffe byebiri ontegera bulungi nnyo ebigendera byaffe byebimu byebiri byebogerako ontegera bulungi nnyo woveeyo n'oweebuuza enjawulo eruwa wakati wa people's government ne mukisaki effort si red card front PFT People's Front for Transition enjawulo eruwa wakati wa people's government ne gundi ng'abakulembeze bibamu chairman oba president wakyo ye Dr. Kizza Besigye neri Dr. Kizza Besigye amumyuka ojawana amumyuka Lord Mayor neri Lord Mayor kakati enjawulo oginoonya yeruwa twaliwo bigendwa birala byekwese nze njogera si numpu ontegera bulungi nnyo owaadi yeruwa lwaki abantu bano tebazze ne batwegattako nga twatandika bulungi tulina omusingi Uganda etutunuulidde Uganda eyagala abantu abeegasse ne babeera n'ekigendwa kyekimu yansi bajja kutujuliza bannaffe abantu bali babisi Uganda yali nnene Uganda yali n'ensiko ontegera bulungi Kayira n'agenda mu kisiko kye gundi n'agenda mu kisiko kye ontegera bulungi buli omu n'ayita gy'ayise nga n'entambula nzibu tewaliwo social media ontegera bulungi bino bibaleeta ebyo bya kiseera kiri Yesu okwegatta nti beegattira oluvannyuma nga bamaze okulaba bamaze okunafuya ki eno tuli mu era mpya nti abantu baagala tukwatagana tusensere omulabe ajja kwabika so nze nkakasa nti newankubadde tuyinza okulowooza nti tulina ebigendwa byebimu naye biyinza okuba nti byanjawulo budda munda okutekinga emitima gy'abantu ontegera bulungi tolina ngeri gy'osobola kuleka nuupu bweru tolina ngeri gy'osobola kuleka muntu honorable muntu tolina ngeri gy'osobola kuleka bagiyita kipata eyo honorable muntu oya muntu anti tolina ngeri gy'osobola kuleka DP nga yakusatu mu babaka ba parliament obungi mu opposition n'ogamba nti oli mulamu onoosobola okuwangula ekintu ekyo nkweyanziza kansoke ngende eri bannannyini kyo kubanga mpulidde wano mwami Ssentongo ng'agamba tujja kuddamu ffe bannannyini kyo era nga wategedde bagenda n'okuteekayo waliwo simanya by election wabadde wano kinzire buddala mugenda simanyi wali by election mwami Ssentongo njagala kudda gy'oli esebo kubanga ddala ingine bali mwezi omulidde ku nsonga eno bangi balina ebibuuzo nga honorable byava okuteeka mu maaso njagala omwanukule
okusookera ddala mukulu wali mwezo agambye twali mu people power kituufu bayirawo ekigambo people power yali slogan yaffe abajeema mu kalulu ka Asumani basaalibwa ebujiri people power yazimbirwa ekigambo ekyo mukulu wali mwezo bwali tukimanyi eyo engombo abantu n'amaanyi people power yali ngombo ya Asumani era gye kyava ekisimbe ekyo ne kitandikira eyo ekisimbe bwe kyajja ekituuka embeera ne wabaawo abakola political party era ebyo ekisimbe ne bikola ki ne bikomaawo era tokiwuliranga kulwayo mukulu bali mwezo akyeyambisa kukuba front tya tulinawo people power obudde bwonna ba people power twali ba architect ba people power naye tekikyalikola ki tekikyaliyo olwayo waliwo ensonga people power tekyaliwo ekyokubiri mpuliriza mukulu bali mwezo endowooza ye yonna eri mu 226 nga tuli mu 221 byadisikasinze byonna mwagala Lukwago Kizza Besigye endowooza ye eri mu 226 fe abali mu front ya transition people's front for transition tukkiriza nti obululu tebukyalina gye buyinza kututwala eyo enzikiriza yaffe era nkakasa nti ne bannayuganda bakakasa tetusobola kugenda mu bululu netuwangulirayo mwami Museveni twamobilizingira 2021 netugamba abantu bafune endagamuntu abantu netubagamba bakole buli kye bakola mwami Museveni neyerangirira neyewa results nga bwazagala nga bwokyogeddewa kati twebake tulinde taani endala kyokyo suggesting jaa kakati mulinde waliwo nupu era bakankaaga mu 226 tuddemu twesimbe wetu leading naye njagala okuwa abatulaba fact season mu ntandikwa am reliably informed nsaba obuuza abakulembeze they were consulted bayitibwa twogeraganye butya bwe tuyinza okununula eggwanga eririna Uganda yokka mu nsi yonna simanyi oba abantu bakimanyi yensi erina amasomero amaggala kumala emyaka egi 2 naye tewali babuuza bibuuzo tyabaffe kiki ekyatuuka ku Uganda tuli mu nsi pulezidenti w'eggwanga gajja n'avuma abasomesa ba civil servants abakozi abasinga obukulu mu buli nsi mu nsi ezitambudde ensi naye yavumye ddi abasomesa yabagambye ebya civil action mba mubyagala mugezeeko mujja kumanya nze president akwose kuvuma okuvoola tewalikozesa kuvuma n'okuvoola nze ndi muganda ate Buganda ate okuvoola kibi nnyo okusinga okuvuma mtu akuvuma n'atakuvoola yavodde atya okugamba abasomesa ababanja emisaala n'abaddamu enziramu gye yabazzeemu naye yowatugambye nayo topic tugenda kugidisikasinga nti olwaleero ebyo bye bitambula muki kubanja gadde osookoddemu engine abali mwezi kuba ebibuuzo bingi byataddewo mufowadinga kamubaka ya Richard Kano Kizza Besigye muleeta Erias Lukwago bino byonna byebibuuzo ebiri mu bannayuganda ensibye mutukoze nze wampise wano ng'odaze omulamu ati gwakuteesa ku front era kyetuliko people's front era kyetuliko kati bwe nzira wano netandika okudibetinga ne mwabi bali mwezo lwaki nuupu lwaki ngenda nedda mwami Ssentongo saagala ogambe nti tetuli ku debate tuli ku nsonga gye nakuyitidde enye mwami bali mwezo mubuuzizza lwaki tebali mu people's front for transition naleeta ebibuuzo bye ebibuuzo n'ogamba ogenda kubiddamu ddamu ebibuuzo ogamba ndikujja kumulamwa mwami bali mwezo enjawulo gye muzuddemu ne bannayuganda balowooza nga ye nti bo bali mu 226 kati tuli mu 226 naye era omuntu olina olengerewa ati kakati ffe tunalengera mugamba alabira wano abeera ffe twagala mu 226 ensonga za 226 tusooke tuzoogereko twakava mu kalulu ke babbi
nze nalonda mwami Kyagulanyi kyayagala manje buwanguzi bwange yalonda NRM naye abanje yalonda NRM yanyagulula ffe batunyagulula mwami Kyagulanyi yes twagala okubanja oki naye si gye njagala okuba waliwo kalakaasi kulikyamuokiriza kubanga ayinza okuba nga akyerabira ate nga information bwe twali mu people power eyo omukulu gyayogeddeko ne mu Kukyamundo kyatuuka ekiseera omukulembeze eyaweebwa obuvunaanyizibwa naga nti mubinkwase mubikwasaani Kyagulanyi era mu mbeera eyo twakkiriza ffenna with total acceptance and a sacrifice ne buli kimu kye twalina tubimukwasa bwe tutuuka ku penultimate time n'agamba ffe abamu n'agamba nti mwe musooke mugire bwe muti naye mubirekere abantu babinkwasa ne babimukwasa bwe twamala akalulu n'agamba nti mmaze okulaba ebyokulonda tebikyayamba ki ggwanga lino n'atugaloga nti sigenda nagenda mu kooti oluvannyuma n'agenda mu kooti naye bwe yamala mwami Kyagulanyi bwe yamala ng'aggyeyo omusango mu kooti n'atuduumira ffenna abaamuwa akalulu abaamuwagira abaazimba n'atugamba nti kati ensonga nze bannange mwabinkwasa yes naye kati mbitadde mbirekedde public court Kyamundu ne banne gye bavudde bateeke command zeezo mu nkola public court gye tutegeka katono nnyo kanzije ng'oyongereza okwo kubanga kino kyennyini ne Richard Kanokiza Besigye 2011 yavaayo n'agamba nti akalulu tekakyalina mugaso era n'agamba tagenda kuddamu kwesimbawo ne tumulaba mu 2016 ng'akomyewo bino byonna bannayuganda babirinamu ebibuuzo era baga ki ekigenda mu maaso era oli ayinza okubuuza nti kino ekisinde kya njawulo ki n'ebisinde ebirala ebibaddewo kyekibuuzo ekyo kiwandimbuuzizza saagala kubeera ku mpewo kutandika kuwandiisigalira mukulu bali mu ezo bigambo lwaki alina okwerwana takkanya naawe lwaki alina okulwana takkanya naawe yensonga lwaki ayogera bw'ati anti kakati bw'aba ayina ekituleese wano kutangaaza osanga mwami bali mwezi anaabiramu nti lwaki olwaleero tuvuddeyo okugamba nti akatondewo ekisinde kino kyanjawulo kino ebiri njogera nga bakonviina b'ensonga eno aba justice forum titwakubakuba ku bannaffe netubagamba bannaayi ebintu biri byenkugambye nti amasomero tegasoma abantu tebasoma eggwanga lyayisa bajeti y'okugula eddagala erigema abantu eddagala eritaakolwa tuli awo tulinda donations okuva mu bazungu n'abagabi b'obuyambi obulala ebizibu bingi ebigenda ebyenfuna ebigudde bannayuganda bakagenda miggala emirundi ebiri naye ne bavaayo ate gavumenti neyongera emisolo kwongera okubanyunyuuta mu kifo ky'okubanga babawa stimulus packages okuddamu okukola okuzamu bizinesi zaabwe amaanyi ate gavumenti ebyo byetwagala okunyonyola bannayuganda nti bannaaye ebintu bino bibi waliwo bannaffe abali mu gavumenti tubeera wano bwe mufuluma muba mugenda mu lukuubo wali abasajja nabagamba Museveni n'afiira wano olaba eggwanga lino bwe lyeyuzaayuza olwaleero tewali bantu baavuddeyo kuleeta idea egamba nti bannange tutandike okulowooza akaseera ka Museveni ng'atuviiridde era twaniriza buli omu n'abeNRM mujje mwegatte tuteese ku transition y'eggwanga lino eggwanga lino twagala lifaanane litya twagala baliwambe nga bannamagye baliwambe nga bamundu batufutubbaleko oba twagala okunyweza ebyo ebyali bitandikiddwako institutions ezigenda zifa eyo ye debate gye twagala okwogerako gavumenti ya transition egenda kufaanana etya gavumenti gye twagala oluvannyuma lwa mwami Museveni tetwagala mwami Museveni kumala kutukulembera mwami Ssentongo oli ali kubuuziza nti kino tekyaliise mu palamenti ne muyita bannammwe mwenna ne mugenda maaso n'okubanga mukubaganya ebirowoozo kubanga ekintu ekiri mu kino nti akalulu tekakyasobola kuwangula President Yoweri Museveni which means ogenda kubaganya otyo ebirowoozo okujja kunga ogenda mu nsiko kakati gavumenti era kangamba abantu gavumenti bazijjako mu ngeri nnya gavumenti osobola okugenda mu nsiko ng'abali wano baakola
government zisobola kugibwako through civil disobedience bantu ne byokumamu emuliro nga webakoze wa Bashir bayina we wa Bashir bakava mu kalulu simanyi abantu bakimanyi bamulonda bane bitundu byali 89 ku 10 niyo abantu ne bamala ne bakola ki abantu ne bamujjako government tusobola okugenda mu kalulu ne tulonda in a democratic election akalulu ne kasalawo nga bakikola mu America Ghana n'ensi ezina democracy ekyokuna tusobola okwogeraganya n'omukulembeze tusobola oteekawo embeera Kenya bakikola mwami Moi n'agamba nti bannange manyi nina ebizibu temunvunaane temunkwate ku famire yange temunkole bweyo tuti naye eyo debate eteekeddwa okubaako n'abantu abagitandika ku byoyogedde biriwo biri constitution katononya nti njagala ogende rumu nti ku byoyogedde biriwo biri constitution byenjogedde ebiri constitution civil disobedience eri constitution article 3 yeggwanga lino okuteeseganya dialogue naye actually tubadde ne iPod okwogeraganya ku bintu ebyo byonna bikkirizibwa civil disobedience dialogue byonna bikkirizibwa elections tuzigezezzaako abantu bakimanye nti tubeera ne elections zino ezakaggwa kunaku lwa election kwennyini kwe twalabira ebigenda okuva mu kalulu era nze neewuunya n'abagenda mu maaso nako mbeewuunya kunaku lwa elections twafuna aba presidential candidate babiri ne babasiba omu yajja talina mu ngatto mu elections mwennyini wakati ne wabaawo abantu abasoba mu 5 abaakubwa amasasi gavumenti y'eggwanga lino kugamba ebikolwa eby'effujjo erisukkiridde ebibeera mu bululu bwaki so nga obola kubulira ayingako kugamba nti ogenda kuleeta nga people's power for transition people's front yes. For transition ku bino byonna byoyogedde war civil disobedience then elections ne peace talks over dialogue kiki mwe kyemusazeewo ogenda nakyo bibiri tugenda kugenda ne civil disobedience okunyunyula abantu ti gavumenti bwe beebayisa bweti abantu abalumna abaana baabwe abatudde waka nga tebasoma abafunye embuto abantu abalina abaana baabwe abasiigiddwa siriimu mu kiseera kino abantu abayita mu buyinike abantu abatakyakola abatudde awaka nga gavumenti tebafaako bongerako misolo baddembe okuvaayo ne bagamba enough is enough tetukyayagala bukulembeze buno tebusobole ekyo kiri constitution civil disobedience eyo civil disobedience abantu basobola okugaana nebegugunga national resistance they can resist just cynicism bintu bino mukulu bali mwezo ekyokubiri tusobola eno debate gye tutandise abantu abali soba basobola okugamba nti naye bannange ensonga eno tugirowoozeeko abatuukirira mwami Museveni banne ne bamugamba nkugambye tubeera wano abenaabemu bakugamba entale eziri eyo waliwo neyatugamba wano nti kyali kisa Katumba Wamala kuba y'omu kubateeberezebwa nti bayinza okumulekera obukulembeze bw'eggwanga tuyinza okukkiriza okubeera yes tubeera wano abantu ebiri theories abantu batuuse n'okuttiŋŋana olw'okuba bateeberezebwa bayinza okudda mu bukulembeze n'olwekyo kino kyekiseera ekituufu okutandika okwogeraganya ku butya mwami Museveni bwagenda okutuviira tusigaze eggwanga eggwanga liri bumu eggwanga teritabangu situtwagala kubeera nga Libya tubeere n'abawolozi tubeere ng'Esumalia nkweyanza mwami Ssentongo njagala kudda eri mwami Mukaaku olowooza lwaki abamu balowooza nti ekisinde kino kyazze okunafuya NUP abamu bwe balinga bakiraba we have been there before kana bali mwezo we twazironda mu bloka mu TJ akimanyi bulungi ne wandibadde waliwo FDC mu biseera ebyo nedipinga ekibiina ekyakitulembera nefe ng'aba TJ twasalawo nga bwe twasalawo okulaba tuggusa bammeeya abantu sobodde okukolera ekibuga kino era yaliye baserunjo gy'ababiri mwami Mulyanyama nga bwabikubuuliddeko wano abamu batuvaamu zikoleke bwe twajja mu TJ ate ne banteekako omuntu omulala mutegera bulemusokolekere kambyogere waliwo tiimu eyali eya Lord Mayor
ontegera bulungi nnyo ng'ate mwana watu yakulira naye nga yesalawo ani agenda okubeera candidate nga mmaze n'okusasula membership eza tijje bagambye timunteekeko muntu nti no banteekako omuntu omulala kakati tokijjukira ssebo nti wananako wanwanirako nedda tonigandi wanwanirako awembadde njagala naye mukulu teyakitta akooba obuntu kaba kabwa buntu endamawogo ezaala ebirungi n'ebiki n'ebibi fena tuli bannayuganda tewandirowooza ku mulembe guno tiwaliwo omuntu eyandiddidde munne amugjamu enjala naye eriyo abakikola naye ekyomukisa omulungi ate naye nga wayogedde mu lutalo olwo nti bamukaafu basigala balwanira ku saidi yaani yoono ng'ate tuli mu kijje kiki kyenjagadde okuleeta wano nti bwe twakola people power era nga bwekinajjukiro nali wano kyesubi nga bw'oŋŋamba era ebibuuzo byajja kakati mwe mukoze people power naye ate waliwo leader of opposition mu biseera ebyo yali FDC era singa twalinda abaali mu FDC mu biseera ebyo n'abamu ate nga tujja kuba nabo mu front eno bye baagamba mu biseera ebyo muze kutusiikiriza people power lwakyeze tetwandifunye kino mukulu kyayogedde obulungi tufune omuvubuka ow'envumuulo nga presidential candidate akyali muto tufune Buganda tufune Busoga buli kimu kijja ne kibaako we kibatuusa mu lutalo lw'okwenonola naye bino njagadde mbiwe okusookera ddala nkunnyonnyodde tetweganye ngeri ono bwagambye twakola people power ng'alimu ebibiina ebyenjawulo waliwo yatuuka omukulembeze n'agamba naye ndowooza mu kifo ekyo olw'ensonga gundi ne gundi ezimu zaalimu ddala amakulu naddala kufuna kubanga that was an electoral front tukole nuupu abantu tusobole okubawa etiketi kakati abaalimu ng'abajeema n'abalala n'abadipi abamu bagamba tubale tulowooza tugenda kubeera ba people power naye ng'ate tusigaze ebiki ebibiina byaffe era abamu awo baalabawo engeri y'okubatwala engeri y'amancoolo naye era twajjamu kyetwakola kyetwajjamu era ebirabo siri ayolesa muki mubiri akati mu mbeera eyo wakyaliwo era n'abagamba nti ebintu bye twateekateeka ng'obudde bukyali waaliwaawo naye omukulu n'agamba mubinkwase netutuuka ku kalulu ebyaliwo byawanda bawe tulwana eri ku byeruwuuka eyiganga netumala akalulu ne kaggwa omukulu n'agamba nti nomumanyi nze bino kakati ebyobululu maze okulaba tebikyasobola kukola baddiza bwe yagenda mukoti nanga n'ebyekooti nabyo tebikyakola kati bannange sirina kyakukola mbibaddiza okujjako kye yagamba nga tannaga nti kanteme yagamba emmeeri yo gyeri naawe okimbuuzaako wano olulala bw'amala okugamba nti emmeeri gyeri nze nno mukaaku nga bwendi nasigala nsiriikiridde naye ate saagala nnyo byabufuzi byakatemba nga bw'okimanyi kubanga nze bwe ŋŋenda nti ŋŋenze mu trenches mba ŋŋenze muki mu trenches bino ebyagali ku nsalo nabiwulira mu mulembe gw'abasedwadi bibeera naye bwe wayise emyezi 10 ng'ate ne consultations nazo zikoze eki zibaddeyo ne tugamba naye mukama waffe kati leader of opposition yagamba mu people's court tewali agenda gitegeka ababaka ba parliament balaba bali bize naye ali bize oluusi atambula agenze bweru oluusi olaba pate nazo nyingi n'ebirala byalina okukolako mu mbeera ze tugamba tuteeketeeke naye ate bw'aba asobola okutuwa obukulembeze abutuwe wewava message eno gyenjagadde okulaga wano kubanga twerondamu ebibinja ani atuukirirana olwokuba people's government ne NUP baali baludde nga bakwatagana netugamba mukulu Besigye nga tetulina bakola meeting yaffe esooka kuba tetwagala kuteekerawo bantu bintu twagala ffena tujje tubyogereko tuyite bannaffe naye kati ku NUP gundi Mwami Mabike yagezezzaako teyabadde successful Mwami Kinana teyabadde naye kakati gwe genda obasirika leero naafuna meeting yafuna meetings bbiri eyasembayo yeno lwebabalabe nga bagenze e South Africa. Good morning doctor. Ani abuuza Mwami Bobi Wine ino message eva bukulu Bobi Wine evaayo nga 3 August. Good morning doctor, it was great meeting with you on Saturday. I have been reflecting olonga twagala kulonchinga ku lwakuno olwali luddako kugenda mu meeting esooka ku lwokuno olwali luddako. I have been reflecting on the chat we had and the steps we ought to take swiftly
but to put an end to the madness. I am particularly concerned about the situation in Masaka. Perhaps in a few days we can have a chat so that I pick your thoughts on what might be going on and how we can address it. Regarding the Wednesday meeting, your meeting here, you made any meeting for not to take away, so we got to be able to get a mass. I spoke to several of our leaders, and most of them, I hope the members of parliament were spoken, and most of them have a feeling that it is a bit abrupt. They didn't seem to appreciate the intended actions and how different they will be from the previous attempts. I realize the need to engage at an appropriate time so that we are all on the same page. Like I said, I have traveled out today. Already again, out today. Perhaps when I return, we can have an engagement aimed at building consensus. For now, kindly proceed with the entities which are already on board. God bless. Kakati, fe nadalanze kazala mwana. Kitwale nga bw'obeera ne baganda bo kitamwe n'afa gwe banzaala naawe tuli babbeere ate bali maama y'abazaala omulala ffenna tubatatu olumbe lwa taata lutuuse naye nkugamba mwami Kisubi muganda wange Kisubi muto wange gwe mwana maama waffe ye wempeta jangu twabye olumbe lwa taata nze taata yafanyiziza ate n'ekirala nina embeera gye nnimu kati nze ndi eno nalokoka oba mugenda maaso mwabye olumbe mulwabye osuubira nga banno batudde okuleeta ennyo ekigambo nti Kisubi asike bano ababiri ne bakkiriza kakati ekiriwo nze nayagala kazaala mwana ate gwe manyi ye liida aliwo ng'oli bwakyogedde yabajja kulembere na kino kyetukola ki kyetulimu but at the moment tali ku mmeeza ntegeeza nuupu bw'aba tali ku mmeeza kimpa obuzibu naye ng'ate siyinza kulindirira gwe bajjamu enjala siyinza kulindirira owa booda gwe bakubye n'akawungeezi k'olwaleero ne bamwasa omugongo oba omutwe siyinza kulindirira musomesa nnaku gy'alimu n'akamala emyezi 10 tulina emyaka 5 kutuuka kalulu akajja 10 lyo ligenze kubulako emyezi 2 omwaka okugenda tube nga tulinze. Ekyokubiri njagala kino kibe kyanjawulo kitya era bwe kiri nti kino si kya byakulonda kubanga ebyokulonda bigenda n'ebituwa by'abantu mu kulonda bajja n'ebirowoozo njagala kufuna bwami njagala kufuna kitiibwa njagala nfune kasaala mbeerewo njagala nfuna ofiisi ebeeko kyekola ffe tugamba mu kiseera kino alina ofiisi n'ebyo byonna kakati nga muganda wange bali mwezi bwali that is a given era akole ku ebyo bye bagamba naye ku ebyo aggyeko katono bwe kati influence gy'alina parliamentary immunity gy'alina agireete ku mmeeza tugende tulwanirire omuntu oli oyo ali mbulumi obuyitirivu ffenna together alina leadership of opposition nga muganda wange Kyagulanyi nga muganda wange Kabe muganda wange Mpuuga yeno ye tannaba kukugira n'akani aleete that small resource that immunity obukulembeze bwobwo ne bwajjako 5% tugikwataganye ne bakyamundu abatalina office tulabe nga tulwanirira omuntu owa bulijjo nga tugamba twegatte tulumbe tutunule abatutubaddeko mu maaso ate twetaase abatutubaddeko bakite. Ogambye kino si kyakulonda naye oli ayinza okubuuza nga Honorable Mwezi bwe yabuuzizza nti njawulo ki wakati wa People's Government nti kuba abamu balabamu era obuyinza ng'era bw'owulidde abamu balowooza mu forwardinze nti waliwo okuforwardinga Lord Mayor Erias Lukwago okubanga era alwanyisa Bobi Wine nga tutuusaawo oli kye yagambye nti oli atunudde mu 2026 okutwaliza wamu n'ate nga mutuufu okutunulayo bw'abanga ye bw'ate bw'akiraba. So oli ayinza okubuuza nti okweyagaliza okuli mu bibiina kwe tulaba tekujje mu kino okw'obuyinza tekujje mu kino weebale nnyo okusookera ddala twagenze mu buwandiike ne tubaga kye tuyita framework ne tugamba emirimu gya front gigenda kuba kiki activities za front zigenda kuba kiki ani ateekwa okubeera member wa front ne tubamenya ebibiina by'obufuzi
ebibiina bya pressure groups, civil society, academia, ba students, diaspora people, bona ntubamenya babeere baddembe okuleeta effort yaabwe yonna n'amaanyi gaabwe n'amagezi okulaba nti tumeguza eri effugabbi. Ekyokubiri, bwe twamaze okuwandiika ne tuteekawo omuntu singa tunaabanga bino bitugambye najja n'abanga atuleetera agenda ndala tunaamukolera ki? Tuteekawo olukiiko lutuyita JCC, buli kibiina ne ba eminent people mwe batuula abantu kumpi 10 nga lulina convener, era convener waffe kati ye Jema bwe kasita balabanga owaba nga bagamba ssebo oyagala tuzza mu bintu bye tutaagamba ng'ebyokulonda n'ebirala gwe vaawo tulwanye ffe tuwaze kwenunula kulwanyisa ffugabbi. Ebintu bino byonna twabibaga prominent people abali mu Jema be baliwa abo abasobola okugamba ku retired Kano Kizza Besigye be baliwa. Olwali bw'osanga abantu nga Dr. Otuno Oraro Otuno ali mu Jema, si muntu wa bulijjo Jema just chifu si muntu wa bulijjo naye omu ku ba eminent people abakulu nga bamulika bajja n'abalala bonna tumaze okukwatagana nabo, naye ate mu Jema abaliyo Jema erina obukulembeze Jema erina obukulembeze era obukulembeze obwo bwe bukonvininga ekintu kyaffe. Ekyokubiri, Jema SDP ne UPC walubiri n'abalala si ba people's government wabula right people's government gye yalina yemu ne FDC yemu ne Jema yemu n'omulala gyalina yemu ne NUP gye twali twagala. Kino kyenva okusomera wano naye ng'ate totemako omuntu mutwe bw'agamba ku ssaawa eyo temugira mukola ki munindako. So mu mbeera eno kino kintu kyaffe. Ate ekyokubiri twagamba n'ebibiina by'obufuzi muli mu ndagaano gye twawandiika. Kino si kyammwe nga ba bibiina byabufuzi, kino ky'Abannayuganda bonna, ky'ababoda, ky'abasuubuzi, ky'abasomesa, ky'abayizi abafuna embuto. Ngenda kuddira eddaka kubanga nkimanyi nti waliwo bangi abajja okwebuuza bw'ogambye Peter Walubiri munnamateeka oyo nti lwaki tulaba ebibiina oba bu fractions obwawukanye ku bibiina nga bemwaleese mu kisinde kino kubanga bw'ogenda mu DP buloko yeriyo, bw'ogenda mu UPC ekisinde oba sayidi ya owekitiibwa Walubiri yeriyo, eya Kena teriyo. Oli ayinza okubuuza nti lwaki kiri bwe kityo. Nja kuddira kansooke ngende eri ingini abali mwezo mpulire sebo bakuzeemu. Mbaddeko mu Uganda muno ndi mukulembeze sirimu na byabufuzi kyekyenjawulo naye wendabye bannabyabufuzi ontegera bulungi nnyo nga bakyusa eddiba. Nzijukira wano Dr. Kizza Besigye nga agenze e South Africa mukomawo alyoka akola pafu yali pafu pafu yasooka ontegera bulungi nnyo. FDC yajja luvannyuma nnyo era mu kiseera ekyo ojjukira nti omulundi gw'okusooka okwesimbawo olwo aja alagidde abaali aba DP bonna abasika n'akola ki n'abatwala era n'aba influencinga bonna tebaddangayo. Ontegera bulungi nnyo ntunuulidde nedda sebo nze mbadde wa people power era nakkiriza ne mukama wange Mabikke naye naava muki mu SDP bonna abo balina kaadi za kabeero. Ontegera bulungi lwaki bagibuuseemu. Ontegera bulungi nnyo kaakati nze otunuulira gundi nti bajja beekyusa nedda sokoleke muleke asooka agenda musooke bali okugusa ensonga kaakati ojja ne weebuuza ssebo gwe ssebo baagala kulemesa tulina pate gye bayita FDC Dr. Kizza Besigye mwa subscribinga ne
vice president katuwa party era nga bebatuta obukulembeze zino party teziriyo endala okuba nti omanya nituta obwa vice gwe abantu balina influence gye bagala okukolawo nti enkyemire wemala okufuna influence nekwata newamba nti abakulembeze abali ku ntikko balina se nene nnyo kwegamba tuleme information kale kanjikuwe okusoka information ziri bbiri gwe bwe kibanga sibanga saagala nnyo okuleeta biyikiridde kulw'obulungi bwo leta ate nange mumpedde embe njogere manze ndi musajja mukulu ate siriwo kutemaatema naye omanyi bulungi lwaki sikyalina kaadi ya Nuupu n'ensi eri etulaba ku kyamukaako ekimanyi bulungi saagala eyo gendayo kubanga buli bantu balowooza mu ndowooza yaabwe nga bwe bali ekyamanyi bulungi swajja bw'anaaba ayagadde anaakinnyonnyola bwe yaba teyannumirwako n'amutegeererawo ekyokubiri ayogedde ku lwaki bali ababiri ku bigambo bya choice ne competence okimanyi bulungi nti ne mu kibiina kyaffe ekyo ekya Nuupu bw'obanga ofunye mwami Kyagulanyi apparent leader era former presidential candidate ate bw'alonda Mpuuga leka kutandika gandi kino ekibiina kirabika ky'Abaganda kubanga bw'otunuulira Kyagulanyi n'otunuulira n'Empuuga n'otunuulira there is the idea of competence ne circumstances abantu bwe baba bakoze eki balondeddwa nkubuulidde bulungi wano ssebo nti ku mmeeza kasita nabulwako muganda wange Kisubi nze gwe nandibadde nkola kimpagira abeere nga ye leader ekyasigalawo kyali kyekyo era twatunuulira abantu munda mu bibiina ne wabweru w'ebibiina nga bw'otunuulira omulimu gwe tugendako ogw'okwerwanako ogw'okwetaasa nga Kiiza Besigye Lukwago Lubega Mukaaku Christine Kiria n'abalala abaddiridde nga beebo bebasaanidde okukulembera singa basobola kubeera ku background nga balwana singa wajja Dr. Larotunu kankuwera olye Dr. Larotunu yatukulembedde ku foreign relations ne diplomacy kakati mwami wa lubiri yatukulembedde nga leader ate natukulembera ne balawyers baffe kakati bonna balance ejja naye kyokka nti n'otunulira bali ababiri abasoose oyinza okukisanga naawe osonga mu bali ng'amaggwe nga Nuupu nga naawe olina obuzibu bwe bumu oba naawe nga NRM ng'olina obuzibu bwe bumu oba naawe nga DP ng'olina obuzibu bwe bumu so bino twaleeta bibiina kwegatta kubaako nekigotosobola kujja bantu babiri batwa zino parties toleta kya tribe ate kiruwa wano nkutunuulidde nti oze ebintu bibiri ekya vice wakyo kisobola wange singa yajja ku mmeeza nga teyagamba ono takisobola bakiwoono bakikuwe obukulembeze bwe tulina buli interim era twakiraze nga bwe tokyayogera n'abannabye n'omuntu ekyenjawulo ye tubadde naye mu meetings twogeraganya naye era yasabanange otuwe emyezi 6 tugenda kubanga tumaliriza ye n'atabeera mukuusa omwayogere katono nnyo mbadde mugamba njagala mukulu bali mwezi ne gurupu bugenda obagambe bajje kino bakiridingi netakubuuzizza webaga ebbaluwa eno ntuufu communication era mukyamu ki kukigenda mu maaso ena bukyamu ki nga honorable wekitibwa Bobi Wine akugambye nti tugumiikirizeeko kubanga bammemba be for now finally proceed with the entities which are already on board. Yes. God bless oluzungu lwero luli plain ate tumanyi mwami Kyagulanyi alumanyi in fact you official ne mwami Lubongo yalumanyi no pundoza official position yayo eri nti
tujja kujja kakati ate season okuva mu juniors atugambye nti ne babloga njogeranga naye ate agira n'atuuka babloga n'oluusi mwami ye bali mwezo yandisobodde okuba nti ekintu akitege naye most likely probably communication within our parties naye ebeerako obuzibu naye ng'omusonyidde mu kigambo nti ye nga ye okusinga bino bifaananibwa aba bloggers n'abawandiisi ba commentators ekisinde kino kiyinza okutuuka ku bigendererwa byakyo byebiruwa babikulazeeko baagala bukulembeze luddawo obwa Uganda ng'ani akukutte ekisinde nedda abantu batandika okumayibule kati mwami bali mwezo kamalirize muleke kyenasale kiri ekintu kimu nti okwegatta okwetagisa otegera mungi era neŋŋamba yenna anakuya Dr. Kizza Besigye n'anafuya Kyagulanyi tulina omusingi ogwandibadde gwetoololerwako titosobola kuleka pate oba kisinde kibadde kikutteyo nga kirina foundation engumu n'oleeta foundation empya otegera bulungi nnyo ng'ate abantu balowooza nti oba oluusi ebigendwa byo birala otegera bulungi n'olwensonga eyo nsaba baganda bange bano naye okyakola argument eyo oluvannyuma lw'okumanya nti genda bugenzi mu party structures zo you demand at least otereze ekyeyo olemena kutawanya front this is all he has said nakikemu yokka ffe twasalawo okubeera abasajja bakulu mu kintu kino in fact statement nze ndi fair njagala okubeera fair nti statement olwaira abanuupu ze bakola zibadde zikolwa FDC emabega era aba FDC nze baganda mukwano gyange ngambagamba nti ekibayisa nti muli b'amaanyi watosobola nakyemalira tulina palamenti erimu ababaka 5 mu opposition ng'otugasse nakyemalira yasalawo n'atuwaayo loosa tuli 100 mu ng'otaddemu ne UPC eyatta omukago n'NRM tuyinza okuba tetuwera na 10 front ya palamenti be tuyinza okukolerako bitono wabula bwe tukozesa civic space ne tugenda ne tunnyonnyola abantu ne bategeera basobola okuwaliriza gavumenti eno ne tuwona effuga kale nkweyanziza mwamukaku kyosembyayo mu dakiika emu obudde butoweddeko bannayuganda abalungi bannange crisis zenjogeddeko ne mwami Kyamundu zayogeddeko oba obutuubagiro naddala ku nsonga y'obwannakyemalira ku nsonga y'effuga bbi bakituyita misgovernance or misrule ku nsonga y'okutyoboola ekitiibwa ky'obwobuntu human dignity n'ekigambo kya fundamental human rights and freedoms n'ekonomi gyegudde kati nga tufuuse ekisekererwa ne covid engeri gyazze n'adobonkanya buli kintu okwongera ku bulumi obwo tusaba bannayuganda tuyimukiremu tugambe abantu abatutadde mu buwambe bwe tuyita state capture oba deep state tugambe bamafia ne mwami Museveni batandika n'akaaba bannange ebintu mbikola naye waliwo ababiwamba naye yennyini tumugambe ku ebyo byali responsible twegatte tulumbe twetaase bamafia abakikutte bakite era nyaniriza bannange abanuupu tebalwayo nnyo kubanga be bateekwa okuwa obukulembeze tulabe nga tukola omulimu mbakoola baganda bange bano bajje twongere tuteeka omusingi people power tutambuze ekintu otegera kubanga yekyasinza omusingi otegera bulungi yekayogera ebibyenga yekyasinza omusingi ekyo kyensaba bannange bano olw'okuba nti people power erina omusingi bajje bateeka amaanyi gonna tugateeke ku people power tuli kale wabagamba nti yakutuka wewawa nedda tulaba omulungi njala okwebaza mwenna abasobodde okubanga mutulaba olunaku olwaleero tujja kubanga nate tuddingana omulundi omulala kambageze ekiro ekirungi mubeere bulungi mwera